Political activist Kakwenza Rukira Bashaija yakwatiddwa. Kakwenza yakwatiddwa abantu bakyebuuza esonga lwaki omusajja ono yakwatiddwa. The buzz yuji tukukamani subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga omanya buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ne musi yona okutwaliza wamu. Baganda baffe abali mu diaspora namwe big up sinzo kubeerabira mwebale nnyo kubanga mukyekumide ku The Buzz UG. Political activist Kakwenza Rukira Bashaija yakwatiddwa olunaku lw'eggulo era kigambibwa nti abasajja abakute emundu bagenze mu makage bamulumbye mu makage ne bamukidnappinga. Abasajja nga tebali mu uniform bagenze mu makage ne bamuwamba olunaku lw'eggulo. So Bannayuganda badde bakyebuuza esonga lwaki omusajja ono yakwatiddwa. Kakwenza memba w'ekibiina ekya FDC kigambibwa nti Kakwenza yakola post ku mikutu gye egya social media ng'avuma n'okuswazaswaza First Son Muhoozi Kainerugaba era abamubagamba nti yesonga lwaki ono omusajja yandiba yakwatiddwa. Embeera so far yowete bweri. Wabula memba munne ow'ekibiina ekya FDC ng'ate ono mukwano gwe Ronald Muhinda agamba kituufu ddala omusajja ono Muhoozi Kainerugaba yakidnappinze Kakwenza. Ronald Muhinda mukwano gwa Kakwenza agamba nti Muhoozi Kainerugaba yamukidnappinze. Agamba nti okusokera ddala ablockinga abantu abamukutisizinga ku Twitter then oluvannyuma n'aba kidnappinga. Era ono agamba nti tewali mulala yenna era agamba nti Muhoozi Kainerugaba yakikoze ekyokulaba nti akidnappinga Kakwenza. So ye mkwano gwe agamba nti omusajja ono ya muina tewali mulala yenna eyakikoze. Agamba nti omusajja ono abantu abamukritisizinga ku Twitter abantu abageza kulaba nti boogera ebikyamu byakoze abablockinga then nabakidnappinga. Oye Ronald Muhinda mkwano gwa Kakwenza eyabuze eyakwatiddwa abasajja nga tebambadde uniform yonna yonna wabula nga bakute ebyokulwanyisa bagenze mu makage ne bamulumbayo ne bamukidnappinga. So ebibuzo bikyali bingi abantu bakyebuuza omusajja ono oba baamutuute side ki. Teri amanyi gyali esaawa zino wabula amawole galaga nti baamulumbye mu makage ne bamukidnappinga abasajja nga tebali mu uniform nga bakute ebyokulwanyisa. So abamu bagamba nti posti ze yakola ku mikutu gye egya social media nga agezaako kulaba nti akwikisizinga First Son Muhoozi Kainerugaba omuduumizi we gye ery'okutaka erya UPDF bagamba nti yesonga lwaki yandiba yakwatiddwa. So The Buzz UG fe tukyali okulaba nti kuwa updates zonna tukyagenda maaso n'okulaba nti kola follow up ku mawulire ga Kakwenza. The Buzz UG kwe tulitovaako gwe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates.